amanyi gava mu ki mu bantu nze nga mwana wekka ate ali munda ajja kuva wamwera ajja tulongoseza embeera yaffe nze wano tukolere wamu nga essaawa z'akalulu we zinaatuuka ngenda kwesimbawo nfune mandeeti y'abantu ekifo kya woman member parliament wa city abantu nsaba bantunulemu tulongose kubanga ndi mwana era mundabye byembadde nkolako ne byensuubira okukola wano Mbale ndi Namuhenge Ritah nzala wanga kyannaku nnyo kubanga private sector yekulaakulanya ekibuga gavumenti eyamba okuteekawo infrastructure oluddo amalwaliro naye okulaakulanya ekifo kibeera mu private sector mwenzize Mbale waliwo ne polisi ezoolaba nga tesobola kuteekebwa mu nkola tosobola kugamba muntu nti zimba ennyumba ya gundi storages 15 kubanga essente abagagga beenu tebaziine bangi oba babalye kyova olaba nze nina vision eyambale city okutereeza naye nga sitereezezza zokka nga ntambudde n'abantu kubanga amaanyi gava mu ki mu bantu nze nga mwana wekka ate ali munda ajja kuva wamwera ajja tulongoseza embeera yaffe nze wano tukolere wamu nga essaawa z'akalulu we zinaatuuka ngenda kwesimbawo nfune mandeeti y'abantu ekifo kya woman member parliament wa city abantu nsaba bantunulemu tulongose kubanga ndi mwana era mundabye byembadde nkolako ne byensuubira okukola naye sobola kukola nga ndi bwomu kubanga agali awamu gegaluma ne siri mundu wa ntalo sizze kulwana sizze kutyoboola ddembe ly'abantu oba bitiibwa abali bonna mbasaamu ekitiibwa njagala bandere ng'omwana kubanga omwana gwe batuma n'adduka n'agenda n'aleeta maama oba omuntu omukulu mu kika oba mu maka nga omuwala omukulu mu maka yaatuula fe abaana abato ne tudduka ne tugenda ne tuyiga ne tuleeta ye n'atematema n'akozesa ekifo kyaffe kikulaakulanye mpulira amaanyi gakyalimu nkuze ndi muto mpulira we banantuma nja kudduka sijja kulwaayo njagala bansitule bandere tutereeze bugezi tutereeze kyannaku nti Mbale City eyalinga eri munisipo yeyali esinga obuyonjo yali esinga obulungi eyali esinga emiti mu East Africa yonna saawa zino twebuuze Mbale eriwa naye Mbale City eno y'abaani baani abasobola okugitereeza kyova olaba nange nze siri miraculous nze neeweeyo neewaddeyo njagala mandeeti yammwe tukolere wamu nze mpuliriza nja kuwuliriza muntume ndeete nsigadde Namuhenge Ritah mwana wange maama yenna omuwala yenna omuvubuka yenna kasita obanga waweza emyaka 18 na 8 kubanga emyaka egitandikibwako emyaka 15 mbasaba mwegattire mu bibiina tujjamu programu ya gavumenti politics bwe mwegattira mu bibiina ne mukola sako gavumenti ebawa 1,300,000 then abo abali mu local leaders n'ebawa 1,500,000 abo abakoze obulungi abo be twawako ssente tutandise obongera ssente mwegattire wamu bibiina kuregistering esako yammwe esente we ziri nze ndi okutema mpenda naaba neri mukwanaganya wa gavumenti n'abantu nja kutema empenda abantu bafune ssente bagatwale najja wano ng'abantu bali kaaba nti PDM tuwulira buwulizi bawoyogerako ku PDM anti bamuma kubabitereza abantu batandise kufuna ssente era ndibakubira omulanga nti second disbursement egenda kujja omuntu yenna oba parishi yonna eriko ssente nga temunazigabira bantu gavumenti tegenda kwongerako ssente kubanga omwaka guweddeko second disbursement gavumenti eyagala kwongerako ssente
tweyongere okugabira abantu esente both mu nyunga ne PDM abantu bazikozese mu kugaggawala zino bannange sente sizakulya obwavu nkologoma tuwulirize zino sente sizakulya sente zino zakukozesebwa osobole okwegaggawaza wegye obwavu omusiraamu tayagala interest kubanga interest eririba mu bufina program ebadde mu government naye ebadde tebanagiginyiza mu bantu program ya Islamic banking egenda kubeera ng'eri introduced abantu baffe bafune ssente bagaziye bizinesi yaabwe bakulaakulane babe mu bwavu.